We go. Yeah, man. Now this is Kazikomba. I'm a chief. Loud and clear. It's okay. MC Kajiko International Babuli Jones babuli kati olwalero tuyingidde ku radio Simba tugenda kuba tubuko muziri verses za kabi ogenda kubanga oziwulirako nyina anthem egamba nti abakyala b'embuto mutusasire mutunyigira obutima mu takisi wewe kyusanga otulika olukugambako nti weddeko mwekwasa patanti zakubadda tosuba mugamba mutiya abakyali bafa wagira radio Simba kyenda musanvu akamuzi 3 amanya bamtsa boni lake aka Edolobondo Street type njuza chankwa sasa sota nyingine bidisa ku magaza ambisi kulimo cha base je mada kazida moving train unakola mugenda kulia che baita fire munembira yange tugenda tulika mugenda kijamwe enjawulo ngenda soka mbagambe nti no mbagambe nti ya mbagambe je njagala ngenda soka mbagambe nti no lavu ya kasirunga enyuma n'okumukwana byanguwa tobana bingi bya kwesoma bwajjaja ali tewemenya gusonga kuchoyagala obumazi yo amanya nedobozi kando kalwira na chi hello siba ono radio Simba nga tusazeko obinyo lero tubakuwe muziki ku muziki nga ansemu yagambye bweti ababoda boda nze banta moboli mu motoka yonga wevuga ogenda owulira obugombe bwabwe mbugwe kana abeto tusumbu waja ye motoka aje bakuwadde okuza Yeah, this is about me na height mpyatuku na imbira yange season 6 mu mujike ya imbira twako wakuosa na yenga ndagala gamba kubano bakondakita kondakita gwe weddeko otukuba amalusu nyabula nenkwawa zawanikanga zaguba balance wange mukuwadde ogule shevo sawe bosi yo simiya number 1 boy kakire deku serebuwa munyingiddewo tugenda kikuba lunaku lwalero newunya nnyo mwatu ekimba akonze okulyanga bwenti lyanga aliko ekikyamu ndabikandika ndoganze ngiro za kawunga akazeeko sibala kubanga kawunga bonnina era noonya ntega kawunga n'omutabo omwana mbugga nembunywa nakonze omukyala talaba fire yanga bulijja manya pampiti kwa Brenda designer masotala mukyala Chris Evans mugole tubbi yali naimbira 2019 nagamba vase gamba nti owo musoli gwe ngera mukubira ansemu egamba nti abakyala be Uganda mwantama mwaisa mubimba bulire aka Sauti ya Simba International Uganda, the #1 gospel artist in Uganda. Eyo kaibanda njagalo ndage ku kibuga kyewagamba nti batemera ensolo balya etemesekiro muzima engakalungi okutali godo eyo amofaya lauda dikira kusawa omulugwala yabiyingidde modda from Arua mubeta w'abalugwala eyakuyingira ayimba kashiba wanimba wampita fala onimba nyo like magatano my baby banai ale misaru emi wala rubala ale mi andruga sasu mingo now this is Wosa Muhammad nga chief ero kusembya okabadde kakodyo okupenasa na kataleko kasori abenasa na mabonga ko mwena nenge sawa zino nyingi deo kulwa abana bano bona wayase nina kayimba kagamba mukomusajja yanimba titalina muganzi nange nenkarakata kyuma okukira omugenzi omukazi yanimba bawo yamufaako nange nenkaza natenyerera eddala olaba kumuka obusibe n'olukono simbulo olekuka omugenzi oba osuubiragereta ate mugiwulire mwenna abakyala munnyanukule wemba ndi muulimi mu nnimiro yo muyini naguwanguka mu nkumbi ani gwe kiikakatako omunnange okuguwangamu eddemu erime bayase Pass. Yes. Fire. Tuwe pass. abakyala ansemu Nisoka anze mukali tanika. abakyala be Uganda mwantama omusajja omulinamu abakyala abaana bano olukwata mu bwenzinga weeraga olina akajiiko tekakusanga okay ono vice president 2019 MC Kajiko International kakati kasokemba we muko akayimba akagamba nti nno tuzze kubanja ba boss Kajika bagamba bwati tinze nno Kajika ekindese njagala nvumula abatata sente z'abakozi
kodonde sena utya gwenno mukozi sembeze ntebo jompulire ye gwasekerere obadde otya mwe muli eno museka feri batubba sente abagagga bakatimwe abamutya omwana n'asiiba ng'akola ate n'otamusasula omusimu wa toyi yanguwako otuule wali amagezi kagikondeese bw'osimye toyi futi 8 n'ogenda obanja ate omugaga n'atakusasula olwo enkeera omukeera ku makya n'omugamba boosi jangu olambula omulimu guno bw'aba alingizeyo omubakirawo n'omugamba boosi kusuulayo jja zimpa akabirawo wowe mpulira nti tebanditosikuma abaana kabaleete sente agamba kitulaye mpulira nti tebanditosikuma abaana kabaleete sente yo amanya n'eddoboozi kaddoka lwira eyabakubira omugugu gw'ekibuga bugamba bwe guti agamyuka omutezi gegamyuka n'akasolo kugenya batali nnyiniyo tomanya wemerumiwa tusimye ebinnya ne kunsulo tutuseeko singa byali byalanka kyepeza ndi tujjudde ne bannyiniryo bambi babigezaamu bakukuna kw'amazima nga kikonde ky'abalugugu kubamu akafaananyi nga kyali mu ngoye ze wakukunadde watu naye watanga zijjeemu mazima abakazi mukama yabawesa gumuku omugugu gw'ekibuga ani ali gusimbulawo Kulira nalose nga ngenze mu ggulu naye kyantiisizza waliyo gwe okusoma abaliyo basomye bulungi ebitabo teri muzannyo mukama yakolayo essomero ku ssomero kuliko obusajja obuzibu bukuba kiboko kubutuulirawo emabega atusereti bamusakatoba obugulu ekyanayigo keera essomero liri nga kambo moze rediyo bebe ekyokusatu nga n'okuyita kujja nakuba kwa nduulu ekyokubiri yakiviiramu ku kasuubo bamuteerako tulayi oba okyazanya wabaddeyo abayimbi abalala ab'ebweru ne wane Uganda tobala sipikidde kwabadde kwefuumuula biriga kwe yazinidde amazina ali mu kapala akampi akaddugavu akayunifoomu nga n'akasaati oko tete ne dansi n'amuteekamu n'okubaddiya eggulu n'esandikira eggulu oba okyazanya As usual, body like it, don't to go mancha, but you can knock him. Yes, ma'am. What in V? We were Angozi Sarango, because it's a girita, or Inzo Butuka, Gisana Kasheva, Nozima Poramporango, Ziva Wansino, Tobanga Nakamaya, because it's a girita, Auntie Chukumia, Kekiriza Sainte, Amatuya Gasaraka, Techa Urira, Nevo Itodamu, Racha Wiri, feeling Gisabura. Yaita Wazimu. Amatwago gasika agafule ekyo yalajananga ngasenga musanyusaga munanudde yalabaga wambuyate akutegirita gasase gonna eyasombanga jerikani kati nebwe musabo tuzitaliwuuna watawuliraja yes mpyatukuwo naddamu okusembera nga soobya emikono mbwakwata ewava obuswandi ekazizza musamudde ansimbye evivi wuwindaja nyonzi tanfa bayiridde tugira tuteesa aleesa omugoga aguzizisa ekiwaato kyange erwanyeko funfubidde ndipya amagulu koye ebyoliko otosaaga anyodde emikono gyonna ansibe kanna amagulu nga tadde mangu labiringe kwayingidde enkalu enenyola nga ttimba ali mukuuga nendaja nawuwimputuka pata oliwe ndaja naye nayongeza jiya nenezirisa ndaba obakendeze ndiba ngenda owulira nabanambuuka mukale nempawamuka mulume embwa nte yaŋŋamba obwedde ozirise n'emirambo nkola ki sauti ya simba nzira nkuba olusinsula gye banywera nga nekubyakubya amasada obwengenera mukutandika natandikira nakukaveera kituku nga njagira mafuta nga nusanera. Yeah. I will never do it again, cause it love boy man make me sin. I will never do it again, cause it love boy man make me prison. Hey, you are more fire, so yes. Chimwina. Mama yazi mwesege mwezige kenyingidewo. Yezagaya ulichirime. Ngaya nebibala mwatusirekana kintu waggulu ne gavumenti ennonyerezaako atuuka n'okuleeta ennyonyi banjibye mwattu ne ligana oba gundi ng'owakanamu nze kankulako waserebwa mazima wennina abayimbi mmwe mwali mumanyi baggwako bonna nze ayogerwako nzige ndi wannyo gundi va ku kintu kye bafuuyira
nengano okufanze nakuza chikoti kino abe morata matumukume nabe karamo tamachunye namwe muje mwenjabulo abe basaka mwesungani sigenda kujayo muje kuseneneze mwajoga sente zokufuira mu muziye naye nga sinna sima siliva Uganda mwerimba yama mwami wange ensongane bo bibanji abakusoma soma malaba banji jempita naiwe wansubizo jindagana roza ntobulya olimbo kano kendi kuteko matite kakasizo malako wawanswaliza abali beyita basajja mwepanga atenenye misoli wabangondeza Sabana ojigwe banyomeza omuwala gwe nabatisa bamuyita nalumansi kazikola naye nabatisa gwala gwe nenserebera lwacalumu ne musisinkana ne musaba tugendeko mbitooke byajati nga mu bufunze nyimiridde ng'olwo mpulira omutima gwona gubanja olwono wanze nankoledde naŋŋamba alinda seba tetwala kamukonzikonzi eri naye ngera ddala yali mutufu nanzoleera banaleera sesobola nga ne busidizi buli awo tebunnawera omuwala yuli yanzoleya naye ngera ddala yali mutufu nanzoleya omusezi wawana atukozeza eggulo yangobye paka mulyangeera naye ŋŋenda kumwetega mukwatirewo simusuubira kusukka nca kuba obukugu bwaliko si bw'abasezi bakuno ndowooza yasererako ebusiya n'ebusukuma nga tumulya kiboko nange n'entya n'okutya naye olusituka atandikira we yakomye banyomeza omusezi waffe wambuzi kibwetere ng'aserera akalungu mu siteseni ayina n'ebiwala bye betafumbirwa naye asera n'ebinyira n'ebigoberera lwaliro munga nva mu kavulu ne musisinkana naye nakumayingine tuto mu maduuka tukoledde ng'olwo mpulira ebigere ebisanyaladde nenyingira mu tanulu mundala babwaŋŋamba nteeka okulya kunywere ku kaveera k'omwenge abasezi beeno batamye naye gwe tufuna ajja kuyita banneebe ebisajja bigoba baaba ebyokutufu butula ekitufu twakoye abasezi beeno batamye naye gwe tufuna ajja kuyita banneebe ebisajja bigoba baaba n'obula n'okubibuuza kyewabba n'otazza bandi wange bajja abalimi b'entula abagwenyufu lulimirwa mu bantu lwabula babisanga mu baana nga tuteredde ne beeyogezaawo agagambo gaabwe bw'entula zange emmanga zazika yo bw'obutanaaba muze mubi namala wiiki nga byantamalaba bwe nkyazajja enyo kundaba akasuke yansangamu teyamatira yannyima lwakuba mbonagegera basima mukama asaana kwebaza yawunda engoma enyuma okukubibwa nina ekibuuzo kyange kikino ku nnyini ngoma nekagikuba ani asinga munno okusanyuka Okay, got it. Natobana oluzungu juzi bwe natwalaka